Embeera ng'eno eyakalippagano k'ebidduka yeesibye ku nguudo ezisinga obungi ezingira ekibuga Kampala, ng'abayizi baddamu okusoma oluvannyuma lw'ebbanga nga bali wakola omuggalo ku masomero. Wano ku ssaawa ya Queen mu Kampala, abapoliisi ebidduka obwedde bakola butasamuka butasa mwoyo okulaba ng'ebidduka bisigala bitambula bulungi. Nyo kuba nakedde nga nkimanyi nti abaana baddayo ku ssomero naye leero ate kisusse. Wano bulijjo njigirawo eddakiika nga 10 ku 15 naye kati nakamala essaawa 2 wano kumpi ndi wano. Emmotoka ezimu ndowooza nga zino nenenene ezo. Emmotoka enene tulera nga tulera ng'ezo. Zandibadde zivaako mu kibuga muno wakati ne ziyitira ng'ewabbalibbali. Bukyalaze wano tuli mu jjaamu katambula katono. Motoka ezimu wano zituuse n'okufuna obuzibu so nga waliwo n'ababoodabooda abalabiddwako ng'amafuta gabaweddeko. Nebusega ku luguudo oludda e Masaka embeera teyawukanye ng'era abamu ku bazadde baakedde mangu ku stage za takisi okusobola okufuna entambula ebongerayo. Olw'akalippagano k'ebidduka motoka z'olukale zibadde za bbula. Era Adrian Mugagga ne muganda we Adolf Sechidde tubasanze bakonkomalidde mu paaka empya ng'ezibongerayo empigi tebaziraba. Si be bokka wabula waliwo n'omukyalo ono Annette Charles Siima eyakedde okuva emukono n'ekimuweddeko bw'atasanze emmotoka mu paaka ziyinza kumwongerayo. Abamu ku bakulembeze mu paaka eno obuzibu babutadde ku kyakalippagano k'abidduka ke bagamba nti kabadde kakutte wansi ne waggulu ekiremesezza emmotoka okudda mu budde. Nze nvudde Mukono ngenda Kyengera ntwala omwana ku ssomero wanoonoonye zigenda Ekyengera era sinaba kutereera. Jamu emmotoka zikwata emirundi ebiri, azikwata okuyingira wano n'azikwata ne mukuba okuva eyo nga nsangi bwetyo buddo paka Kyengera kati weyafulumye wagenda okuddi ng'abantu bafulootiize. Traffic police etegeeza abantu bonna nti ng'ekiseera kino kituuseewo ebidduka bijja kuba bingi ku kkubo. N'olw'ensonga eyo tusaba buli agenda okukozesa oluguudo okuzuuka ng'obudde bukyali, oteketeeka olugendo lwo nga bukyali okwewala okwanguyiriza n'okuvugisa ekimama ku kkubo. Ye mu paaka enkadde embeera ebadde ya kimpowooze wabula nga wateereddwawo abakebera ku miryango nga na buli ayingira amala kunaaba mu ngalo mpozi n'okwazibwa. Kyokka wadde gubadde gutyo ku miryango, ezimu ku takisi zirabiddwako nga tezifaayo oba ng'abantu bambadde obukookolo oba nedda. Mu paaka ye Namayiba naye emirimu gibadde gitambula kasoobo. Ffe tubadde tusuubira nti nnamba y'abayizi egenda kuba bayitirivu basi zino zisobola okuba nga zitambula naye unfortunately nti tanapi abasaabaze ntono nnyo okusinziira ku kye tubadde tusuubira. Wabula wonna abantu babadde beekokkola ebisale by'entambula bye bagamba nti bikyali waggulu. Goba bodo okujja masana naffe okutuusa ano wegamba 7 si bwe twatambulanga zaalinga 2. Owenviiridde Mukono enzibu waliddemuuko kubanga eri waggulumuuko bagamba gumu kitundu n'omwana abuna obuntu. Olw'embeera y'amafuta ne spare parts endalalala naye ebisale ebyo byasaliddwako kati saawa zino so bbeeyi teringa eri luli bwe yali byo byakendeddamu. Ku miryango egimu egya paaka bakayungirizi tebabuzeeyo ng'era bbooda eyingira n'omusaabaze nga gye bafiirako newankubadde nga gavumenti yali ebaweze. John Cliff Wamala, NTV Yakaongezi.